Yes, okay, tugenda maaso ate nate okuva mu Telstar Universal Pictures tukutuusaku katono nnyo. Kasooke tulengere kalangu nagambye eri coming soon. Godfrey King, tugenda maaso. Geoffrey King, kale nga omanyi omwana w'essomero mbooko zennyini eri abalenzi bano bakyala kimpadde omwana yenna asoma aba alengedde future gy'alaga, naye kale buli w'omukwanako oba omugalaga ebyomukwano oba omutunuza mu mbuga ya sitaani emujja ku mulamwa. Kale nno oluusi abamu bayita mu mbeera enzibu bambi okunoonya ssente z'ebitabo butunda menvu bunnyabo, naye essajja liva eri nga lijajja ly'emyaka gye lirimu lijajja, naye nga lyagala kuwandiika mu katabo. Tukyalengera kalango. Geoffrey King, director of photography. Eno bagiyita Girl Child. Tolina kuleka ndi osubu ate ne teri coming soon essaawa yonna. Bwagenda ku ssomero. Abaana b'obuwala basaanidde okuleka ne bayambibwa mu ngeri emu oba endala. Kale firimu eno kyekwatako twanga tube nga tumanya obulamu bw'omwana ono omuwala erabika okuba n'okusoma ku mitanda myereere nga n'obuyambi awamanta buwamante ewaka gy'abeera kasita aba nga nnyoko si yakuzaala eyandibadde nga kyayi mukojo ogwonywa ekyenkya ate ng'emirimu ku nkumbi kwokerera. Kale obudde obunaagenda ku ssomero buvudde luddawa? Kaleke kasome. The Girl Child, omwana omuwala asaanidde abe ng'afiirwako nnyo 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 ddala, kubanga 75% bakyala. Kale omwana w'abandi omusuna n'omusokoola enkizi okubulwako wasiza. Kaleke kasome. The Girl Child, coming soon.